Obadde okimanyi ng'empalana ya Karo Nantongo ne Lydia Jazmine yandiba Stunt. Kati tula wenyweze. Okusinziira ku bukakafu obuliwo kati bulaga nti Karo Nantongo ne Lydia Jazmine tebalina mpalana yonna. Njagala ojjukire nti bano ababiri baali ba mikwano okumala ebbanga. Ne from nowhere, abantu bano ababiri batandika okwewalana. Era Lydia Jazmine n'avaayo n'unfollowing Karo Nantongo obukakafu ne tubulaba. Abantu bangi nnyo baagaleta nga balaga nti nno bali balwanira waya ya Eddie Kenzo. Ne ate Eddie Kenzo ye yavuddeyo n'alaga nti nno tayagalangako Lydia Jazmine ne Lydia Jazmine tamanyi wuwe. Kinewo okwata sente n'owa Lydia Jazmine akutwala ewa Kenzo tamanyiyo. Kati munnange tubadde tukyali awo ne tuwulira amawulire nti nno Karo Nantongo ali mu kutegeka ekivvulu ky'oluyimba lwe lwakaweddemu. Njagala ojjukire nti beef kyamaanyi nnyo mu promoting a music wano mu Uganda. Ky'ovulabanga bato ya Shiba ne Cindy yasobola okwatayo okusinga ekivvulu kya Chameleon ne Bebe Cool kye baali bategese kubanga bo baali tebalina beef, tebalina mpalana yonna. Ekyo kituzzaayo ku Karo Nantongo. Tolowooza nti Lydia Jazmine yabadde ayambako mukwano gw'enfanfe okuba nga basobola okutuukiriza ekivvulu kye eky'oluyimba lwe lwakaweddemu? Gwe sooka okirowoozeeko. Nkusaba ogende mu comment section otubuulire ki ky'olowooza. Era bw'oba ng'onyumirwa entertainment news teweeraga kufollowinga na kulikinga video eno. Tobeo gina enkasi tukuba kutta. Don't forget to like, comment and subscribe.